egenderedde essaawa mukago ogw'emisana emikolo gy'okusabira omwagalo w'abangi Rosemary Nankabirwa eyali omusomi w'amawulire ag'olungereza wano ku mpewo za NTV gibadde gitandise. Omumyuka wa Pulezidenti Edward Kiwanuka Ssekandi, omwogezi wa poliisi Fred Enanga, omukungu wa Ssaabasajja Kabaka Pookino Ebuddu, abakozi ba NTV, bannamawulire bonna beeye ku kyalo Kanoni okuziika Nankabirwa. Rosemary Nankabirwa kikyabadde mu ffe n'eri Katonda we. Tuyinza okubeera nga tuli bamanyufu nnyo era nga tuli batutumu nnyo mu bantu naye ate eri Katonda. Waliwo n'obutonde bw'ensi obulala bwe tukosezza ennyo, bwo bwa nnyanja yennyini. Envuba yaffe mbi nnyo ate eriko kkomo. Kawange, mbadde nkusaba otuse eddoboozi lya bannabuddu. N'ekikulu kati nga Rose atugenzeeko agenzeewa, kye kyebuuzibwa. Tukyebuuza ekyo nga tubuuza ku nsonga gye bayita ey'entanda. N'olwekyo kakati ekikulu ekiriwo, munnaffe yagenze tukaabye era abantu bakaabye ennyo ne balaga okwagala kwe kulaba nti entanda tugikuŋŋaanya tutya. Akulira abakozi ba NTV Solomon Muhirwa nga y'akiikiridde akulira NTV omukyala Agi Konde ategeezezza nti kampani etandise kaweefube ow'okulwanyisa ekirwadde kya kokolo ng'eri wamu n'ekitongole ekijjanjaba kokolo e Mulago. The Help Rosemary campaign managed to collect 110 million against an initial target of 100 million. Together with the family, we have decided to channel 50 million of this money, which is actually your money, towards the fight against cancer. Our team is carrying out a cancer needs assessment to determine the direction this project will take, and details will be availed to you in due course. Nankabirwa ayogeddwako ng'omukyala abadde omukkiriza era ayagala eddiini ye, nga ne gye yali agenda okusoma e Bungereza yali aweebwa obuvunaanyizibwa mu ekereziya. Akawungeezi ka leero buli omu ng'agenda okulinnya ekitanda kye, mbasaba buli omu asomeyo kasaala kamu bwe kati ng'asabira omwoyo gwa Rosemary Nankabirwa Kabunga. You cannot describe that pain, but she was very, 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 very brave and she encouraged us to keep there. But very, very close to Jesus. Rosemary Nankabirwa wafiride ng'aweza emyaka 36 gyokka. Jingo Francis, NTV, Akawungeezi.